Saabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri ku kisaawe Entebbe yatuuse oluvannyuma lw'okumala emyezi esatu ng'ali mu ggwanga ly'e Namibia ng'afuna obujjanjabi obw'enjawulo. Ono yasiimye n'akomawo mu nsi ye Buganda mu kiro ekikeesezza olunaku lwaleero. Kabaka ku kisaawe Entebbe yatuuse okusaawa mukaaga n'ekitundu ez'ekiro ng'era yalindiziddwa maama wa Buganda n'abagereka Stephen Nagginda abaana b'engoma ng'abadde bakulembeddwa omulangira Crispin Junju n'alinnya Lubuga Agnes Nabaloga Kamalabyonna na wa Buganda ow'ekitiibwa kya Sister Mayiga wamu n'abakungu abalala okuva mu bwakabaka bwa Buganda. Kabaka oluvannyuma lw'okwanirizibwa yasiimye n'alamusa ku bantu be yasanze ku kisaawe Entebbe wakati mu ssanyu. Abaana b'engoma ng'abadde bakulembeddwa omulangira Crispin Junju Kiweewa be bazizzaawo bonna ababeereddewo mu kiseera omutanda abeeredde ebweru w'eggwanga ng'afuna obujjanjabi era bw'atyo n'ayongera okuwonga Ssaabasajja Kabaka mu mikono gya Katonda ayongera okusuuka ng'ali wano mu Buganda. Okwebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna olw'okugolola omukono gwe oguwonya ku Ssaabasajja n'amusobozesa okusuuka ekimala okudda mu Buganda olwaleero. Twongera okuwonga Ssaabasajja mu mikono gya Katonda ayongera okusuuka ng'ali wano mu Buganda. Abaana b'engoma bano era beebazizza ttiimu y'abasawo n'abakozi abadde bajjanjaba n'okulabya Ssaabasajja Kabaka emyezi egiyise mu nsi ya Germany, Switzerland ne Namibia era ne basaba Katonda bawe empeera era ne beebazaawo bonna okuva ku ntobo y'emitima gyabwe okuvaayo eri Ssaabasajja Kabaka. Za ttiimu y'abasawo n'abakozi ababadde bajjanjaba n'okulabirira Ssaabasajja emyezi egiyise mu Germany, Switzerland ne Namibia. Tusaba Katonda abawe empeera era tubeebaza okuviira ddala ku ntobo y'emitima gyaffe. Wabula bano bakiikidde ensingo abantu abatuna benonyeza ebyabwe nga basaasaanya engambo wamu n'okukola ebintu ebivuula n'ebivumaganya eggwanga lya Namibia kye bagamba nti abantu bano bamenya ennono yaffe ey'obuntu bulamu. Naku nnyo nti abantu abatono abeenoonyeza ebyabwe basaasaanya engambo wamu n'okukola ebintu ebivuula n'ebivumaganya ensi ya Namibia. Abantu bano bamenya ennono yaffe ey'obuntu bulamu. Ffe ng'ab'omunju twetondera gavumenti ya Namibia ku lw'effujjo abantu bano lye baakola mu bugenderevu. Omulangira Junju era akikkaatiriza nga Ssaabasajja Kabaka bw'akomye mu Buganda naye akyali mu mikono gy'abasawo era akyetaaga obujjanjabi wamu n'okuwummula okutuusa lw'anasuukira ddala. Ssaabasajja akomyewo mu Buganda naye akyali mu mikono gy'abasawo era akyetaaga obujjanjabi n'okuwummula okutuusa lw'anasuukira ddala. Abaana b'engoma bano yabwe basabidde abantu ba Buganda okubeera abagumiikiriza era bongera okussa mu Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa wamu n'okumulekeredde mbere ly'obuntu mu kiseera nga kino. Tusaba abantu ba Buganda babeere bagumiikiriza era bongere okussa mu Ssaabasajja ekitiibwa n'okumulekera eddembe lye ery'omuntu mu kiseera kino. Bano bwe batyo beebazizza nnyo gavumenti ya Uganda naddala mu nsi y'ensonga z'ebweru ebyo byekoze ng'ekolaganamu ne gavumenti ya Namibia mu kiseera Ssaabasajja Kabaka ky'abadde mu Namibia. Beebazizza nnyo gavumenti ya Uganda naddala minisitule y'ensonga z'ebweru olw'ebyo byekoze ng'ekolaganana wamu ne gavumenti ya Namibia mu kiseera Ssaabasajja ky'abadde mu Namibia. Abaana b'engoma bano era beebazizza Katikkiro, baminisita, abaami n'abaweereza ba gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka olw'okutambuza emirimu gy'Obwakabaka nga Ssaabasajja Kabaka taliiwo. Beebaza Katikkiro, baminisita, abaami n'abaweereza ba gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka olw'okutambuza emirimu gy'Obwakabaka nga Ssaabasajja taliiwo. Mu ngeri ey'enjawulo bano beebazizza abantu bonna abakoze ekisoboka okulaba nga Buganda eyimirirawo wadde ng'empologoma ebadde bunaayira. Carol Nakibuule yabadde ku Radio Delta TV amasukkulumu.